omukozi wa NBS Television, omukozi wa NBS gwe bayita Rukshana Namuyimba ne Fiasewe Christopher, ekintu bakikoze official mu style, ekintu basazewo bakikole official mu style. Ngawo kimanyi bulungi nti enaku zino ebintu bya science, emikolo tegibera ku bantu bangi, era nabo basobola kubanga bakikola mu ngeri ya science, emikolo tegyabadde ku bantu bangi, basazewo bagende mu church, ekintu bakikole official nga Andrew bwe yayimba. Era kigambibwa nti bano ababiri babadde bakatandika okwedetinga akaseera akatono emabega kwao, era ne basobola kubanga betegeera ne basalawo ekintu bakikole official. Ono ne Fiasewe gwe bayita Christopher. Ono guy Christopher tabera mugwanga, era just ya flying in emikolo gye jamulese ne basalawo ekintu bakikole official. Ayinamu kukasente guy ono Christopher, ayinamu kukasente, era emabega kwao ya gifting a girlfriend we ne motoka Mercedes Benz. Inga mwebaza love jasobodo kubanga amulaga nebirunji byamukoledde, era kiragirada anti enkolagana ebadde ya manyi wakati wabano ababi, era mikwano jabo babadde basanyufu nyo, nadala mikwano ja mwana mwalono Rukshana babadde basanyufu kulaba anti mkwano gwabwe ekintu asobodo kubanga akikola official afunye omubezi. Noza naye emyaka jibadde jimugenzeko esonga lwaki babadde basanyufu, era babadde bamusabira asobodo kubanga afuna omuntu amutegeera, era ekintu kyabadde bulungi nyo basobodo kubanga bakitambuza bulungi ddala. Era nafe tuba yoza yoza the buzz UG, tuba agaliza birungi byerere musobola kubanga mutambuza obufumbo bwamwe bulungi ddala. Esonga zo pozitivo bwezikyali, era gwasigadde watana bakukikola official mweno embeera eya COVID-19 muzeyi bwana batutadde blood ka budget kabaka werako kubakati mu COVID-19 oba osobola okusavinga oyita yabantu bo 20 ekintu ne musobola kubanga mukikola ne kigwa, naye kati muzeyi bwana batutadde bobo osaze okola emikolo obo gena kuteka musente nyingi mu mikolo jo. So bobana olieyo obo planinga kuchikola official chikole mu bwangunga muzee tana tuta osobola kubanga okozesa ka sente katono. The Buzz UG tuchaliwo, era we tuli okuba updatinga kusonga nga bwe zitambula. Gwatana ba subscribinga onyigende kadeka notification osobola kuba ngofuna updates zonazona kusonga ezenjawulo, entertainment, current events, sports n'ebirala bingi abakugutuba nabo wano ku The Buzz UG. Nawe alina business ngoyagala kulanga naffe, era nkubira ku simu yange 0708214875 tusobola kubanga tukwasaganya ekintu ekyo product yo, tusobola kubanga tuji promotinga abantu bamanye kyotunda ku kasente akasamusamu. Tovako ku mukutu The Buzz UG, MC Morio, wendi ne timu yange tuchaliwo okulaba nti tuba tusako esonga.